Linda tetwasobola mulaba naye tetwasanga okubamu ab'oluganda lwe onotusonywa muko katono tetudaze bifaananyi naye nga nnyonnyola bw'ati nga bw'owulira tubadde twagala mukyala Linda atwale wa maama bano babadrafting leya akapapula akalaga nti babamanyi ku ttaka tukatwale muinura kubanga yagalayo okuyisaawo oluguudo ekiraga nti balina babamanyi bananyini ttaka okwo ku ttaka naye ati wano mu lukiiko twalimu baali balina ebintu bye balina okuleeta nanti omwami kamera twasemberako bwetunazimbire ekinaava kati obuzibu obuliwo bali baagala kuyisaawo oluguudo balina timeline bane waabwe babasibye baagala era bazzemu ne basima katukedde muinura ne batugamba kye baagala bananyini ttaka abaguza jjajja waabwe oga nti abamanyi ku ttaka n'ebbaluwa ya LC transaction zigende maaso kuba bano tebalina ssente zigenda kukola area schedule of which singa baba basasudde basobola okukwatako ssente ne bakola selection ne area schedule bebigere bino ebituleese tetusobolina tusobola mujja wakye tubadde twetaaga kusisinkana mukyala wanyana kuba yalina otukolera ebbaluwa eyo oba ne munamateeka waabwe nga waali kuba n'owaabano waali wale kuba tubadde twetaaga namateeka waabano n'owammwe bakwatagane badraftinge kati feedback abantu banagifuna ddi kubanga kyetaaga obwangu kalesetugenda bwe twavaawo nno twabiteekamu engatto ne twolekera mutungo ewa ssentebe w'ekitundu mukulu kaggwa tumunnyonnyole ensonga lwaki twali tumwetaaga asobole otuwandiikira ebbaluwa olwo nno nga nnyonnyola ngeri ki gy'amanyi ku nsonga y'abaana bano abassonko n'abazzukulu emutungo waka wa ssentebe w'ekitundu kino ayitibwa kaggwa nga bwe watulabye nga tuva muinura batusabye ebbaluwa okuva wa ssentebe w'ekitundu akakasa nti abantu bano abamanyi era ne beboogera abimanyi kussa n'oyo jjajja waabwe alamanzani sonko bweyagulako ettaka katugenda waka tulabe chairman kaggwa ng'akola oba nga tumutegeeza bye tujje muinura ate tweyongereyo komyewo oluvannyuma lw'olukuŋŋaana lwe twabeera nalwo luli bano baana ba mugenzi sonko bo bamanyi wali eri waggulu ensonga zikyagenda mu maaso naye olwayo tugenze mu ofiisi gye balina obasasulira ssente ez'oluguudo nga tukyagoba biri ebyonna ebyakamala ebyekyapa batugambye nti bafune ebbaluwa okuva ku ssentebe ng'ayogera bo ng'abanjula eri abagenda muyunura nga bwabimanyi sitoori yaabwe bweri nti jjajja waabwe alamanzaani taata waabwe kamada sonko n'abaana abaliwo kuba gwosinga obitegeera ssente b'okukitundu ebbaluwa eyo bagiteeke ku fayiro yaabwe eri era bafune n'ebbaluwa endala eyalinda naye bagiteeke bwetaaga ebbaluwa bbiri byebigere bino kyeya Thank you.
kya kino kimala tweyanziza nnyo sebo kwate bba twagala tugende ekibuli land protection oba mu yafesi evunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka singa oba weemulugunyiza gy'ogulirawo kesi oba omusango twagala tumalewo endoliito zino bwe tutuukayo bamanye ye kamala ekyapa yakifuna atya emikolo egyamusayiningirako okufuna ekyapa gyali gyani be baali bavunaanyizibwa oba nedda kiki ekyekwese mu mbeera eno twagala tumanye amazima ba mutuufu nga waliwo obulimba oba obuliyaako buliwaawo nabo tujja baboleka ku pulogulaamu yaffe eno Taasa Amakaago katugende ekibuli tugulewo omusango. Sonko Ahmad da tata wange. Yabale ko nga mulimu. Natuli abana bana. Abalala bali. Omuwa abawe wetwo buyinza ye buyungo Moses. Buje bali waka ku kyalo. Baliyo bana. Baliyo bana. Baliyo babili aba wala na no mulenza ala ali okube bana bana. Njagala tukanye. Yeah. Ito jina. Njisobola. Mujye saa mmeka tobuza saa. Nze kuva saa bbiri mbeerawo. Nkijangu nabo. Tutuuse mu ofiisi ya Land Protection Unit era nitwogera n'omukulu tuna omugine Julius n'atusuubiza nti okusinza ku nsonga y'abaana n'abazzukulu b'omugenzi Sonko ejulidde enkya ne bagamba nti baleete bali abalala basigaddeyo bw'aba muzeeyi Sonko yaleka abaana bana bakibazeeko babiri n'atunyonya n'ekyeza pikina okuba nga tugoberera nti yes tetuguddewo fayiro naye ate enkya tusuubiza bwe tulana tubaleese olwo nno tujasobola okugulawo fayiro.